Let us pray. Katusabe. Heavenly Father in Christ Jesus, Kitaffe ali mu ggulu mu Kristo Yesu. Father, we thank and give your name glory. Ayi Mukama tukwebaza era erinnya lyo tuliwa ekitiibwa. Thank you for your love, Weebale nnyo olw'okwagala kwo, your truth, amazima go and your kindness. n'okusaasira kwo. In Christ Jesus we pray. Mu Kristo Yesu tusabye. Be seated. Mutule mu bifo byammwe. Today we are to discuss some few issues. Leero tulina ensonga entonotono ze tugenda okuteesaako. The things you want in life Ebintu by'oyagala mu bulamu and the things you need in life. n'ebintu bye weetaaga mu bulamu. Most people, when they come to church, Abantu abasinga obungi bwe bajja mu kkanisa they ask for the things they want basaba ebintu bye baagala and forget the things they need. ne beerabira ebintu bye beetaaga. But what is more important Naye ekisinga obukulu are the things you need bye bintu bye weetaaga in life, mu bulamu, not the things you want. so si ebintu by'oyagala. There are people you love, Waliwo abantu b'oyagala but you don't need them in your life. naye nga tobeetaaga mu bulamu bwo, But you love them. naye obaagala. In most cases, Mu biseera ebisinga obungi you see that if you go back to look at your business, olaba nti bw'oddayo okutunuulira bizinensi yo, how it went down, engeri gye yagwamu, how you started it, engeri gye wagitandikamu, how it ended, n'engeri gye yagwa n'eggwawo, how you were disappointed, engeri gye wayiyibwa, and who disappointed you. era ani yakuyiwa. These are the questions you should look at. Bino bye bibuuzo by'oteekeddwa okutunuulira, That you were doing very well nti wali okola bulungi until when the people you love came around you. okutuuka abantu b'oyagala bwe bajja ne bakwetoolola mu bulamu bwo. These are the people you brought near. Bano be bantu beewasembeza, These are the people who stole you. bano be bantu abaakubba, These are the people who disappointed you. bano be bantu abaakuyiwa. Now you don't trust anybody Kati tolina gwe weesiga because of the people you loved, olw'abantu be wayagala, not the people you needed. so si abantu be weetaaga. I don't say to love people is bad, Sigamba nti okwagala abantu kibi, but if you are to be focused, naye bw'oba waakubeera ku mulamwa, I think you have to choose more the people you need ndowooza oteekwa okulonda okusingira ddala abantu be weetaaga and the things you need in life n'ebintu bye weetaaga mu bulamu more than the things you love. okusinga ebintu by'oyagala. You may love alcohol, Oyinza okwagala omwenge, but how many have been disappointed by this alcohol? naye bameka abayiyibwa olw'omwenge guno. We are in Deuteronomy Tuli mu kyamateeka 8, essuula ey'omunaana verse 18. olunyiriro lw'18. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant which He swore to your fathers, as it is this day. Let's say somebody has been murdered Katugambe nti omuntu atemuddwa and they use panga or whatever to cut him. nga bakozesezza ejjambiya oba byonna bye bakozesezza okumutemaatema, They cut the head, ne bamutemako omutwe, they throw it in the bush, ne bagukanyuga eri mu kisiko, the leg, okugulu okumu ne bakukanyuga they throw it in the river. eri mu mugga. They cannot bury that person Tebasobola kuziika muntu oyo in pieces. mu bitundutundu, And they dig a grave for a head, ne basima entaana ey'omutwe, nti ogwo omutwe bagenda guziika mu ntaana eno, grave for the leg. ne basima entaana endala ey'okugulu. No, they don't do that. Nedda, tebakola bwe batyo. They look around Banoonyanoonya for all other parts ne banoonya ebitundutundu byonna and they put them together. ne babiteeka wamu, Then they can bury him. olwo baba basobola omuziika. What happened? Eki ekyabaawo? No, he was murdered and the body was dismembered. Nedda, yatemuddwa era omubiri gwonna ne gubeera mu bitundutundu.
Look for other parts and remember him. Munoonye ebitundu ebirala byonna mubizze mu kifo kyabyo. He got an accident Yafuna akabenje. and the body was dismembered. Omubiri gwonna ne gudda mu bitundutundu. Thou shalt remember. Onooteekanga mu kifo. Onozzanga mu kifo. Put in position. Teeka mu kifo kyakyo. Thou shalt remember the Lord your God. Onooteekanga Mukama Katonda wo mu kifo kye. The moment you dismember God in your life, amangu ddala nga Katonda omujje mu kifo kye mu bulamu bwo, something must be lacking. Waliwo ekiteekwa okukubulako. So God in our lives Kale no Katonda mu bulamu bwaffe is one of the greatest needs y'omu ku byetaago ebisinga obukulu life demands. obulamu bye bubanja. That is why you see those who do not know God, Y'ensonga lwaki olaba abo abatamanyi Katonda, even if they don't have God, newankubadde tebalina Katonda, they don't know him, tebamumanyi, because that gap is there. kubanga omwagaanyi ogwo b'ebbanga eryo weeriri. Each one of us is 70%. You are not 90, neither 80. Buli omu ku ffe oli bitundu 7 ku 10, toli God 8 left a gap. 9. Katonda alina gaapu gye yalekawo. People go look for witch doctors. Abantu bagenda ne banoonya abalogo n'abasamize, They get the skins of animals ne bafuna amaliba g'ensolo, because the gap is there. kubanga ebbanga eryo weeriri. They slaughter chicken. Ne basaddaako enkoko, They wash blood ne banaaba omusaayi, of goats, because there is a gap for the blood of Jesus. kubanga waliwo omwagaanyi ogwo gw'omusaayi gwa Hallelujah! Your life is demanding a blood. obulamu obubanja omusaayi. Say, my life demands blood. Gamba nti obulamu bwange bubanja omusaayi. Which blood? Musaayi ki? The life keeps on looking for a Obulamu blood. bugenda maaso nga bunoonya omusaayi. It runs on a goat, it runs on a wall. Ne bugwa ku musaayi gw'embuzi, musaayi gwe. But there is only one blood you need Naye in life. waliwo omusaayi gumu gwokka gwe weetaaga mu bulamu bwo. The blood of Jesus. Omusaayi gwa Yesu. The blood of Jesus. Sets me free from sin and sorrow. The blood of Jesus sets me free. The blood of Jesus. The blood of Jesus sets me free from sin and sorrow. The blood of Jesus sets me free. All along, your life demands blood. Obulamu bwo bwonna bubadde nga bubanja musaayi. Bubanja musai. It's demanding for blood. That is why God sent his son, Y'ensonga lwaki Katonda yatuma mutabani we shed the blood on the cross at Calvary n'ayiwa omusaayi ku musaalaba e Kalivaaliyo to bridge the gap. okutindawo. So that gap is always there. Kale nno gaapu eyo oba omwagaanyi ogwo bulijjo weeguli. You need the blood. Weetaaga omusaayi. Even those who are not born again Christians, N'abo abatali balokola abazaalibwa omulundi they look ogwokubiri around for a certain blood. banoonya ekika ky'omusaayi. But what does the blood do? Naye omusaayi gukola ki? Turns you to be one Gukukyusa ne gukufuula okubeera omu like what you have sacrificed. ng'ekyo ky'osaddaase. If it is the blood of chicken, Bwe guba musaayi gwa nkoko, your life will turn into chicken. obulamu bwo bukyuka ne bufuuka enkoko. Who gives chicken job? Ani awa enkoko omulimu? If it is goat, Bw'eba mbuzi, your life will turn into obulamu goat. bwo nga bufuuka mbuzi. Who gives Ani goat job? awa embuzi omulimu? You are smelling blood of goat. Owunya musaayi gwa mbuzi, You are smelling blood of chicken. owunya musaayi gwa nkoko. But who gives chicken job? Naye ani awa enkoko omulimu? The way you eat Engeri gy'olyamu is like chicken. eringa nkoko. The way you look for food Engeri gy'onoonyamu emmere in garbage. eri mu kasasiro era ng'enkoko bw'ekola. The blood you smear, Omusaayi gwe weesaaba you become one. ofuuka kimu n'ekyo era ofuuka bumu n'omusaayi gw'ekyo gwe weesaabye.
That is why when God wanted us to become his sons, yensonga lwaki katonda bwe yayagala tufuuke abaana be he sent the blood of his son yaweereza omusaayi gwa mutabani we that we may become one as his son. tusobole okufuuka kimu ng'omwana we. Hallelujah. The blood of Jesus set me free from sin and sorrow. The blood of Jesus sets me free. The blood of Jesus. The blood of Jesus sets me free from sin and sorrow. The blood of Jesus sets me free. The blood of Jesus sets me free from sin and sorrow. Jesus sets me free. The blood of Jesus. The blood of Jesus sets me free from sin and sorrow. The blood of Jesus sets me free. In order for your sins to be forgiven, okusobola ebibi byo okusonyiyibwa, God looks at you, katonda akutunuulira but you are marked with the blood of Jesus. naye ng'oteekeddwako akabonero k'omusaayi gwa yesu. Instead of destroying you, mu kifo ky'okukuzikiriza he remembers the precious blood ng'ajjukira omusaayi ogw'omuwendo, and he forgives you. bw'atyo n'akusonyiwa. That is why Jesus said, yensonga lwaki yesu yagamba I am the way, nze ekkubo the truth, n'amazima and the life. n'obulamu. ddala If you ask anything bw'osaba ekintu kyonna in my name, mu linnya lyange, why? lwaki? Because of the blood. olw'omusaayi. Whenever you appear before God, buli lw'olabika mu maaso ga katonda marked with the blood of his son Jesus, ng'oteekeddwako akabonero k'omusaayi gwa mutabani we favor yesu, and mercy okuganja n'okusaasirwa will come upon you. nga bikukkako. I'm reading John 14, nsoma yokaana 14 verse 6. olunyiriri olw'omukaaga. Jesus said to him, I'm the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. No one comes to the Father tewali ajja eri kitange unless he's washed wabula by the blood of ng'anaasiddwa Jesus. n'omusaayi gwa yesu. We become one with Christ Jesus by his blood. tufuuka bumu ne kristo yesu olw'omusaayi gwe. Say, I become one gamba nti nfuuka bumu with Christ ne Jesus kristo yesu by his blood. lwa musaayi gwe. So that gap, kale nno omwagaanya ogwo 70%, bitundu 7% demands the need. gubanja bwetaavu. That 30% ebitundu ebyo 3% demands God. bibanja katonda. Whether you are born again or not, oba oli mulokole oba toli mulokole, you see them go to the mountains, olaba bagenda ku nsozi, others to the abalala rivers. bagenda mu migga, Because that 30% is there. kubanga ebitundu ebyo 3% weebiri, gaapu weeri. Thou shalt remember onooteekanga mu kifo the Lord your God, mukama katonda wo where he's supposed to be. wateekwa okubeera. You may cry. oyinza okukaaba n'olekana, That doesn't matter. eyo si nsonga, But to put together. naye okussa awamu n'otereeza n'oteeka mu kifo. Now, if I don't have one of my legs, kati bwe mba sirina okumu ku magulu gange, mba nkongojja bukongozi until when I put back the leg. paka bwe nzizaako okugulu mu kifo kyakwo. But even when I bring a crutch, naye ne bwe ndeeta omuggo gw'abalema, it cannot walk like the original leg. tegusobola kutambula ng'okugulu okwatondebwa. That is the blood of the goat. ogwo gwe musaayi gw'embuzi. Thou shalt remember, put onooteekanga mu together, kifo, put back. oteekwa okuzzaawo, okuzza mu kifo. I pray for you. nkusabira Thou shalt remember onossanga mu kifo the Lord your God. mukama katonda wo, It is he who gives you power kubanga ye wuuyo akuwa amaanyi, to acquire strength, okufuna amaanyi n'obusobozi, ability, obusobozi, healing, okuwonyezebwa,
Thou shalt remember the Lord your God. onooteekanga mukama katonda wo mu kifo kye. It is he who gives you power ye wuuyo akuwa amaanyi to acquire blessings. okufuna emikisa. Because God himself is a blessing. kubanga katonda yennyini mukisa. If you put him out of his place, bw'omujja mu kifo kye you lose the blessing. ofiirwa emikisa. We shall go straight to the book of Levites, tugendagenda buteerevu mu kitabo ky'Abaleevi 26, essula eya 26 from verse 1. okuva ku lunyiriri olusooka. You shall not make idols for yourselves, neither a carved image, nor a sacred pillar shall you rear up for yourselves, nor shall you set up an engraved stone in your land to bow down to it, for I am the Lord your God. If you walk in my statutes and keep my commandments and perform them, then I'll give you rain in its season, the land shall yield its produce, and the trees of the field shall yield their fruit. Your threshing shall last till the time of vintage, and the vintage shall last till the time of sowing. You shall eat your bread to the full, and dwell in your land safely. I'll give peace in the land, and you shall lie down, and none will make you afraid. I will rid the land of evil beasts, and the sword will not go through your land. Verse 7. You will chase your enemies, and they shall fall by the sword before you. 5 of you shall chase 100, and 100 of you shall put 10,000 to flight. Your enemies shall fall by the sword before you. Verse 9. For I will look on you favorably and make you fruitful, multiply you and confirm my covenant with you. You shall eat the old harvest and clear out the old because of the new. I will set my tabernacle among you, and my soul shall not abhor you. I walk among you and be your God, and you shall be my people. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, that you should not be their slaves. 14. But if you do not obey me and do not observe all these commandments, and if you despise my statutes, or if your soul abhors my judgments, so that you do not perform all my commandments, but break my covenant, I also will do this to you. I will even appoint terror over you, wasting disease and fever, which shall consume the eyes and cause sorrow of heart. And you shall sow your seed in vain, for your enemies shall eat it. I will set my face against you, and you shall be defeated by your enemies. Those who hate you shall reign over you, and you shall flee when no one pursues you. Verse 18. And after all this, if you do not obey me, then I'll punish you 7 times more for your sins. I break the pride of your power. I'll make your heavens like iron and your earth like bronze, and your strength shall be spent in vain. After the prayer, you go back home. This is my leisure time. You put on a film and you begin to watch. This film, I love it. Which film? Film of war. You pray to God that He gives you peace, but you are feeling into yourself the film of war. You ask God to get a good partner, marry you. You put on the film
of the people who married and were disappointed. n'oteekako firimu z'abantu abaafumbirwa ne bayiyibwa. By watching and listening, you are feeling into yourself disappointment. Kati mu kulaba bino byonna gwe wennyini wejjuza okuyiyibwa. And these things you are feeling into yourself are killing your faith and they are cancelling your prayer. Era ebintu bino byojjuza mu bulamu bwo n'ebirowoozo byo bitta okukkiriza kwo era bisazaamu essaala yo. No, there's a new series. Nedda waliwo kano kafirimu akapya. They sent you the WhatsApp. Ne bakuweereza ku WhatsApp. You begin to watch. Ng'otandika kulaba. When a girl who was loved, omuwala eyali ayagalibwa, disappointed, bwe yayiyibwa, committed suicide. bw'atyo ne yeetuga ne yetta. She jumped from a building. N'ava waggulu ku kizimbe n'agwa ku ttaka. Meaning any moment you get any small disappointment, you will do the same. Ekitegeeza nti naawe bw'onooyiyibwa mu ngeri emu oba endala kakibe nga nsonga ntono nnyo ojja kukola ng'omuwala oli kye yakola. Don't teach Tosomesa your heart mutima gwo wrong things. bikyamu. No, I'm a Christian. Nedda ndi Mukristaayo. But where do you spend your time? Naye obudde bwo obumalira wa? I don't go to disco. Nze sigenda mu disiko. Yes, you don't go to disco. Kituufu togenda mu ndongo. But what you are watching, Naye by'olaba seated at home, ng'otudde awaka they are bigger than disco. bisinga ne disiko obunene. These are the things Bino bye bintu you love, by'oyagala but you don't need them. naye ate nga tobyetaaga. Don't teach your heart Tosomesa mutima gwo what you saw in the film, by'olaba mu firimu, the things you need in life. ebintu bye weetaaga mu bulamu. Remember the Lord your God. Put God in Teeka his Katonda mu place. kifo kye. If you want a miracle, Bw'oba oyagala ekyamagero you must announce the miracle. oteekwa okulabirira ekyamagero. Once man of God lay hand on you, Omusajja wa Katonda bw'akuteekako omukono it is like a baby born in your life. abanga omwana omuwere azaaliddwa mu bulamu bwo. You have to take a responsibility, announce that miracle. Oteekwa okutwala obuvunaanyizibwa olabirire ekyamagero ekyo. That miracle is the word of God Ekyamagero ekyo kirya kigambo kya Katonda because it is from God. kubanga kiva wa Katonda. Say that miracle, Gamba nti ekyamagero ekyo it's the word of God kirya kigambo kya Katonda because kubanga it comes from God. kiva wa Katonda. Once you get a miracle, Bw'ofuna ekyamagero don't announce it with those funny films. tokirabirira na firimu ezo ezitategeerekeka. Let the word of God be the standard of your life. Leka ekigambo kya Katonda kibeere omusingi gw'obulamu Thou bwo. shalt remember Onooteekanga mu kifo that when you see or you meet the people cursing you, nti bw'osisinkana abantu abakolimira you remember, you put God together, you put God in his position in your Butereefunga life. Katonda omuteeka mu God kifo who kye. blessed you. Oyo Katonda eyakuwa omukisa ng'omuzza mu kifo kye You die poor. ng'ojja olifa oli mwavu. I bring back my God to where he belongs. Nga nkomyawo Katonda wange nga mussa w'ateekwa okubeera. You and your words, Gwe then n'ebigambo byo we see who is greater. olwo tulaba ani asinga. When I know that my God is greater, Bwe mmanya nti Katonda wange yasinga, whatever you are cursing me, byonna byonna by'onkolimira, saying against me, byonna byonna by'onjogerera, will never work tebirikola because my God kubanga Katonda is wange greater than you. akusinga. You are not a God, Toli Katonda, you are a human oli being. muntu. We shall see how far you will go. Tunalaba w'olituuka. Don't worry, I will go far. Teweeralikirira nja kweyongerayo ntuuke Because wala. my God is beyond. Kubanga Katonda wange asingawo nnyo, asukkawo. He works in when we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Draw me closer to his side. In love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. He will not build there. Tajja kuzimba waawo.
He doesn't know what we did to so and so. tamanyi kye twakola gundi ne You gundi. did to so and so such. Gundi You mwamukola cast so ebyo and so era ne such. mumukolimira But he had dismembered God. naye katonda yali amugje mu kifo kye. But I have remembered my God. Forget. Hey! Say, my soul, gamba nti mmeeme yange my heart, mutima gwange remember the Lord, teeka mukama katonda wo my God. katonda wange It is He ye wuuyo who gives me power ampa amaanyi to acquire blessings. okufuna emikisa. I'm no longer poor, sikyali mwavu and I cannot be era poor sisobola kubeera mwavu. when my God nga katonda wange is in His position ali mu kifo kye in my life. mu bulamu bwange. Why should I care what people say? They don't know what you mean to me. Why should I fear when I have you? Surrounded by your love, your everlasting love. Why should I care what people say? They don't know what you mean to me. Why should I bother what people say? They don't know what you mean to me. Once you put God in His position in your life, kale ne bw'oteeka katonda mu kifo kye mu bulamu bwo no matter the situation, nga tofuddeyo ku how mbeera great, how bad, oba nkulu nnyo leave it to oba bad. ekuyuuguumya etya gireke eyuuguume. People will know abantu bajja kumanya how great is your God. obukulu bwa katonda wo. Look at Daniel tunulira Danyeri in the den of lions. mu mpuku y'empologoma. He didn't say, don't throw me there. Danyeri kye yagamba nti baneete mu nsuulayo. He knew the answer. yamanya ekyokwanukula. He has remembered his God. katonda wamutadde He mu went kifo to pray kye 3 times. n'agenda asaba emirundi esatu. Now when Daniel knew that the writing was signed, he went home and in his upper room with his windows open towards Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day and prayed and gave thanks before his God as was his custom since early days. Now, he didn't complain, he gave thanks. Danyeri Hallelujah. teyemulugunya wabula yeebaza bwebaza. This situation in which you are, you must embeera eno gy'oyitamu give thanks. oteekwa okwebaza. This is just a test kino kigezo bugezo for you to know how your God works. gw'omanye engeri katonda yo You are gy'akolamu. 70, the 30% leave it for oli God. bitundu 7 ebitundu 3 birekere katonda. Say, I'm 70. gamba ndi bitundu 7 The 30%, ebitundu 3 I leave it for God. birekedde katonda. This situation, embeera eno I must thank God. teekwa okwebaza katonda Because I'm about to see kubanga naatera okulaba His finished works emirimu gye gye yakoledde n'amaliriza in my life. mu bulamu bwange. God did His work and finished it katonda yakola omulimu gwe n'agumaliriza when He blessed Abraham bwe yawa omukisa Ibulayimu and multiplied him n'amubazaamu more and more. n'ayongera okumubazaamu. Abraham went. Ibulayimu n'agenda. This finished work is waiting for you emirimu gino egyakolebwa edda ne gimalirizibwa gikulindiridde to pick it okugyetwalira in this mu situation. mbeera eno. Say, this is my situation. gamba nti eno y'embeera yange To see God's blessing okulaba emikisa gya katonda in my mu life. bulamu bwange. Because you don't have money this way, the kubanga other tolina way. ssente edda eno edda eri You are too bisobaganye. much worried. weraliikiridde nnyo. Remember the Lord your God. teeka Put him in katonda his wo mu position. kifo That's all. kye kye kyokka. Say, oh Lord Jesus, gamba nti ayi mukama wange yesu I'm here to remember ndi you. wano okuteeka mu kifo kyo. You are the one gwe wuuyo who give me strength ampa amaanyi whenever I'm weak. buli lwe mbeera nga ndi munafu. I remember you, Lord Jesus. Wange yesu nkuteeka mu kifo kyo. Give me strength.
remember you, oh Lord Jesus. Kubanga Yesu nkutadde mu kifo kyo. Give me your blessing, Emikisa gyo. your power, Amaanyi go. your success, Obuwanguzi bwo. your victory, Obuwanguzi bwo. your love, Pa obulamu bwo. your mercy, Okusaasira kwo. your favor Okuganja kwo. upon my life and upon my business. Bizinensi yange. In Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Then you can walk not worried Olwo osobola okutambula nga teweeraliikiridde. because you know who you are. Kubanga omanyi ki ky'oli. So this situation, Kale n'embeera eno. begin to thank God. Tandika okwebaza Katonda. Put him in his Muteeke mu position. kifo kye. You see the miracle. Ojja kulaba ekyamagero. When you go to pray, Bw'ogenda okusaba, never do this mistake. tokolanga ensobi eno. Oh my God, Ayi Katonda wange. we are the ones who are poor. Ffe baavu. Our clan is poor. Ekika kyaffe kyekyavu. Lord my God. Mukama Katonda We wange. are only the people who get problems. Ffe baffe ffe tufuna ebizibu. Whatever you say, Byonna by'oyogera, it is written byonna biwandiikibwa. that you are the poor. Nti mmwe baavu, You are the ones who get problems. mmwe bafuna ebizibu, You are the people cursed. mmwe baakolimirwa. Nga biwandiikibwa nga So bw'obyogedde. God will never remove you from there Kale Katonda tali kujja mu ttuluba eryo and put you to the rich people. n'akuteeka mu ttuluba Because ly'abagagga. you said, we are the poor people. Kubanga buli lw'otuuka mu maaso ge omwanjulira nti banna Katonda wange ffe baavu, ffe baalemererwa. This is how you present yourself Bw'oti bwe weeyanjula mu maaso ge as poor people. ng'omwavu. Don't go to God complaining. Togenda mu maaso ga Katonda nga weemulugunya. Tell him what you want. Mugambe butereevu ky'oyagala. Now I'm going to this basket. Ngenda ku kisero kino, I'm hungry. enjala ennuma. I don't know whether this hunger will go. Oba enjala eneneewona. I'm so much hungry. Enjala empitiriddeko banna enjala ennuma. Once I see this basket, Nze kasita ndaba ekisero Thank ky'ebibala God. kino Thank you, nga ntandika Jesus. okwebaza. Hallelujah. Weebale nnyo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Weebale Let me nnyo start with Yesu. this. Ka ntandike n'amenvu gano. yeah, Yesu hallelujah. weebale. You have done it. Yesu okikoze. Ntuuse. Yesu Thank you, weebale. Jesus. But why should I complain when I know that he is in my life? Nga lwaki neemulugunya nga mmanyidde ddala nti ali mu bulamu bwange? Brethren, Abooluganda, the best prayer is no complaint. essaala esinga obulungi si kwemulugunya. First thank him. Sooka omwebaze. Don't give discouraging statements to him. Tomugamba bigambo bimalamu maanyi. Thank him. Mwebaze. When you go to God, Abooluganda don't bw'ogenda put maaso ga discouraging Katonda. words. Toyogera bigambo bimalamu maanyi. First describe what you understand about him. Sooka oyogere era ennyonnyole ekyo ky'omutegeerako. Oh my God, Ayi Katonda wange, I know you are great. manyi nti oli mukulu. As you are hanging the moon in the sky Nga bwe wawanika omwezi mu bbanga eyo without human hand, awatali mukono gwa muntu. so you are going to hang my Bw'oti business ogenda kuwanika waggulu bizinensi yange. in the business field Ogiwanirire mu bizinensi without a human hand. awatali mukono gwa muntu. Oh, great is my God. Katonda wange oli mukulu nnyo. Hallelujah. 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 What a great God I serve. Mpeereza Katonda Who omukulu. hung the moon Oyo yawanika waggulu omwezi in the mu sky bbanga. and it has never fallen upon the Omwezi earth. tegugwanga ku nsi. Hallelujah. Hallelujah. What a great God. Nga nina Katonda omukulu. That is the God you serve. Oyo ye Katonda That the God who gw'oweereza. created Ye you. Katonda He hung yakutonda. the moon in the sky with no Omwezi human yaguteeka hand. waggulu mu He will bbanga. hang your Awatali business mukono in the gw'omuntu. sky Business of yagiteeka business waggulu mu bbanga. without a Awatali mukono gwa hand. muntu. But just simply headache. Naye omutwe obuto oluguluma. Say, oh my God, Ii Katonda wange, is this what you are doing to me? kino kyonkola. Mutwe gwokka. You don't love me. Tonjagala. You are sending his love far from you. Okwagala kwe okusindikira wala, okugobera wala. Please. Bannange, He has promised to bless. asuubizza okukuwa omukisa. Why should you discourage yourself? Nga lwaki weemalamu amaanyi? Say, oh Lord Jesus, Gamba nti, ayi Mukama wange Yesu, I am here ndi wano, calling you nkuyita.
putting you. Nakuteeka mu kifo kyo. I'm Ndi here wano to put you kuteeka where you belong. w'oteekwa Lord okubeera. Jesus, Mukama wange Yesu. come into my heart. Prayer. Saba. Put him, Jesus, in your heart. Teeka Yesu mu mutima gwo. For without him, Kubanga ye waatali. he said, you can do nothing. Yagamba tolina ky'osobola kukola. In Jesus we pray. Mu linnya lya Yesu tusabye. If you put him in your heart, Bw'oteeka Yesu mu mutima gwo, solutions will begin to ebyokugonjoola nga appear. bitandika okulabika. Now, as you are listening to the word of God, Kati nga bw'owuliriza ekigambo kya Katonda, expect the promises of God suubira ebisuubizo bya Katonda to be fulfilled in your life. okutuukirizibwa mu bulamu bwo. Expect now good things in your life. Kaakano suubira ebintu ebirungi mu bulamu bwo. Forget the bad things, Weerabira ebintu ebibi, the disappointments. okuyiyibwa. New things are now on the table for you. Ebipya kati byatuuse dda ku mmeeza. Hallelujah. Forget the old things. Ebikadde byerabire, Let them pass away. bireke biyite bigende. Jesus is ahead of you. Yesu ali mu maaso go akulembedde. Why should you fear? Nga lwaki otya? Your future is bright. Obulamu bwo obw'omu maaso butangaavu. I say your future is Gambye obulamu bright. bwo obw'omu maaso butangaavu. Viewers, I say your future is bright. Abampuliriza n'abandaba obulamu I say your obw'omu future is maaso bright. butangaavu. Obulamu bwo obw'omu maaso Your butangaavu. future is bright. Obulamu bwo obw'omu maaso butangaavu. With Jesus, Ne Yesu, there's now a shining light in your business. kati waliwo omusana ogwakira mu bizinensi yo. Father, let there be light Kitaffe wabeewo ekitangaala. Let there be Wabeewo light ekitangaala. in their Mu business. bizinensi zaabwe. Let there be Wabeewo light ekitangaala. in your Mu business. bizinensi yo. Let there be light in your marriage. Let there be Wabeewo light. ekitangaala. In Jesus we pray. Mu linnya lya Yesu tusabye. Say, Lord Jesus, Gamba ati Mukama wange Yesu, shine upon my life. yakira mu bulamu bwange. Let all darkness Ekizikiza kyonna disappear. kibulewo In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Listen, Wuliriza. you may not see vividly that the darkness is disappearing, Oyinza obutalaba na maaso go ekizikiza ekyo nga kibulawo. but Naye you begin to see the circumstances otandika okulaba embeera, changing. ng'olaba embeera ekyuka, weewuunya, buli lukya embeera egenda Then you ekyuka. begin to know that something is going on. N'otandika okumanya nti waliwo ekigenda mu Brother, maaso. sister, something is going on in Ssebo your oba life. nnyabo waliwo ekigenda mu maaso mu bulamu bwo. Say, oh Lord Jesus, Kanti ayi Mukama wange Yesu, I know this situation. manyi embeera eno It is there weeri for my promotion, olw'okukuzibwa kwange, for the salvation of my soul. olw'obulokozi bw'omwoyo gwange. I know Manyi God's promises ebisuubizo bya Katonda upon my life ku bulamu bwange must come to pass. biteekwa okutuukirira. Once God has been remembered in your life, Katonda bw'ateekebwa mu kifo kye mu bulamu bwo, expect miracle. suubira kyamagero. Without this situation, don't Awatali expect mbeera any eno miracle. tosuubirayo kyamagero kyonna. But with this situation, Naye n'embeera eno if you study it proper, bw'ogisoma obulungi there will n'ogyekenneenya, be a great miracle in your life. wajja kubaawo ekyamagero ekinene ennyo mu bulamu bwo. Whether you are educated or Oba not, wasoma oba tewasoma, that's not a matter. eyo si nsonga. You will have people to interpret for you. Ojja kufuna abavuunuzi. Once God bless your life, Katonda bawa omukisa obulamu bwo. that's all. Kimala. Say, Lord Jesus, Kanti Mukama wange Yesu, bless my omukisa obulamu life. bwange. With this situation, N'embeera eno I know manyi it is there weeri for my promotion. olw'okukuzibwa kwange. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. May God bless His word. Katonda awa omukisa ekigambo kye. How many have learned something? Bameka abalina kye bayize? Okay.
Amanya tuni Yesu Mark Kiseka Smile. I'm Mark Kiseka Smile Okuva Kajansi Ntebe Road. from Kajansi Ntebe Road. Era nga ndi property agent. I'm a property agent. Ku mulamwa gw'olwaleero According to today's topic, omusajja wa Katonda mu kuyigiriza ayigiriza nti waliwo ebintu bye twagala when the man of God was teaching, he told us that there are things we want, naye nga tetubyetaaga. but when we do not need them. Most people, when they come to church, Abantu abasinga obungi bwe bajja mu kkanisa they ask for the things they want basaba ebintu bye baagala and forget the things they need. ne beerabira ebintu bye beetaaga. But what is more important Naye ekisinga obukulu are the things you need bye bintu bye weetaaga in life, mu bulamu, not the things you want. so si ebintu by'oyagala. Kyenjiza olwaleero What I have learned today, nina okwesonyiwa ebintu ebimu I should let go of certain issues okusobola okuwangula. to win. You people, in whatever you're doing, Bantu mmwe mu byonna bye mukola, excuse yourself at this widow land. mwesonyiwe ettaka lino erya nnamwandu. It will bring you many problems. Lijja baleetera ebizibu bingi. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Ettaka eryo lyayogeddeko The land he's talking about lya mwannyinaze era mwannyinaze ye nnamwandu. is the land of my sister, and it is my sister who is the widow. Olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. So what the man of God has said is true. Ettaka eryo That land, mu kiseera kino bamuzeeyi kwe bali. at the moment, that is where our parents are living. Baafuna enkaayana emabegaawo They got wrangles recently, ne buli kati zikyagenda mu maaso. and up to today the wrangles are still going on. Ssente ezaagula ettaka eryo The money that bought that land zaava ku kano akasiimo ke bawa bapensiona kale omuntu wabanga akola mu kampuni senga afuna obuzibu oba n'afa ssente ze baba bamulekwa. That money that bought the land was the pension money that was given to the orphans, the children of this husband, to my sister. Era mwannyinaze bamuwa ssente ezo So when my sister was given that money, yakwatagana ne bamuzeeyi bange ne bampita kuba nze nali eno e Kampala she got in touch with my parents. They called me because I was in Kampala. ne baŋŋamba maaka twafunyeyo kasente mwanyi okuba muliriddeyo akasente naye noonya ettaka eyo okuliraana mu Kampala eyo oba wonna wonna weriri we They tunasobola told okuliza us. abazzukulu. They told us, Mark, your sister has been given some pension. Look for land in Kampala where these grandchildren will grow up from. Kaakati ettaka eryo bwe tumala okuligula Now, after buying that land, ffe twali tubeera Mityana we were living in Mityana. olw'okuba nti ettaka ddene Because the land that we bought is big, bamuzeeyi ne bagamba katugende tulime ku ttaka eryo. our parents said, let us go and cultivate on that land. Muzeeyi ne bajja Our parents came, ne batuula ku ttaka they squatted on that land, they settled muzeeyi on the land. n'atandika okulimirako Then my father started digging on the land. emwanyi Coffee, he planted coffee, ebitooke banana plantation, n'emmere endala. and other food. Akaseera gye kagenze keetooloola But as time went on, kituuse ekiseera nga mwannyinaze ayagala ssente kuba kati muzeeyi ssente eziva mu mwanyi yabadde ng'azikolamu bibye. because my father has been selling the coffee and has not been giving my sister any money. Kituuse ekiseera sisita ayagala ssente ez'okuweerera abaana So time has come. My sister wants money to pay for the children's school fees. agamba ku muzeeyi. Until now she tells my father about it. Muzeeyi ng'agamba ebintu bino nabyekolera nzekka tewali n'omu yannyambako weewaawo ettaka mugamba lyammwe ebintu nabyekolera nzekka. Now my father said, these things I did on my own. No one helped me. Even if the land is yours, but whatever I planted on this land is mine. I did it on my own. Mwannyinaze n'amugamba twateesa ffenna tulabirire abaana. My sister told him, we all discussed and agreed to take care of the children. Ate ssente ezalivuddemu ezaliyambye abaana naffe ffenna otuyamba ate ozikozesa bibi ate wuyo oyogera bubi. And yet the money out of the things you planted on the land to help the children, you're using it for your own good. And when we ask you for the money, you're just speaking bad. Muzeeyi n'atabuka n'agamba ttaka ki ly'obanja tewali ttaka ly'obanja. Our father got so much annoyed and he said, which land are you demanding? There is no land you're demanding. Bwe bankubira ne baŋŋamba When they called me and told me about all that, ekintu ekyo kyampisa bubi. it mistreated me so Naye mu much. kusooka bamuzeeyi baŋŋamba But in the beginning, my parents told me, temukkiriza mwannyoko tugobaganya abannaye tugenda kulaga wa. don't allow your sister to chase us away from the land. Where are we going to go if she chases us away from this Ne land? baŋŋamba maaka gw'olina otuyamba obeere ku sayidi yaffe. So they told me, Mark, you're the one to help us. You should stand on our side. Mu kaseera ako mu bwangu nasooka ne mbeerako ku sayidi yaabwe. In that time, I was on their side.
nekyatuuka ekiseera ne ŋŋamba muzeeyi kye mukola tekiriiyo. But time came, I told my father that, Dad, what you're doing is not correct. It is me who looked for this land. Tusobole okulabirira abaana. So that we can take care of the Ate kati children. ebintu bwe muba mutandise okugamba nti byammwe. But if you're saying that this property is yours and whatever is on it is yours, Kati mu butuufu obwenkanya bwe buliwa. where is justice in this matter? Ne bagenda mu mateeka. So they went to the courts of law. Bibadde biwanvu. This has been a big case. Ne bayita bamuzeeyi mu kkooti. They took our father to the court. Ekyamazima musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Therefore, man of God, what you have said is true concerning the Why land of the should kingdom. I care what people say? They Don't know what you mean to me. So, gentlemen, let me pray for kale you nno ssebo kankusabire that you people buy land for your father bantu mwe mugulire taata wammwe ettaka and leave the land of your sister. muve ku ttaka lya mwannyinammwe Whatever the cost, buli kyonna ekyetaagisa take just 4 months and buy land for your father. twala emyezi ena gyokka ogulire kitaawo ettaka Because you don't need this premature death. in the kubanga family. teweetaaga kufa kuno okufa nga tonnatuuka. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Father, we stop this premature death. Kitaffe tuziyiza okufa kuno okufa nga tannatuuka. Allow them to live, bakkirize babe balamu. Father, for your glory. Kitaffe olw'ekitiibwa kyo. Rise up, Yimuka you're free. oli wa ddembe. Amanya gange nze Kibirige Robert. My name is Kibirige Robert. Kuno okusomesa kwa leero In today's teaching, kubaddemu okuyiga, there was teaching and learning, okusomesa educating, n'okulabula. and advice. Ku kafirimu Concerning the films of buli the musajja movies, nange ndabye nga ntwaliddemu. I saw that even me as a man and other men are also included. After the prayer, Oluvannyuma lw'essaala you go back home. odda eka. This is my leisure time. Bino bye biseera byange eby'eddembe. You put on a film Ng'oteekako firimu and you begin to watch. ng'otandika kulaba firimu. Hey, this film, I love it. Firimu eno njagala era njagadde. Which film? Firimu ki? Film of war. Firimu ey'entalo. You pray to God that He gives you peace, Wasabye Katonda n'omusaba akuwa emirembe. but you are feeling into yourself the film of war. Naye laba ojjuzibwa era gwe wennyini wejjuza firimu ez'entalo. Naye ng'omulamwa gugamba But the topic says ebintu bye twagala the things that we want ne bye twetaaga. and those that we need. Kituufu mulimu bye tuteetaaga Truth is, there are those things nga that we don't bitusuula need, busuuzi. and they're just to bring us Naye down. bw'otafuna akulabula ku bintu ebyo, But if you don't get someone who advises you and warns you about those things, weekanga otambudde ate gy'olaga gye biri. you'll find yourself walking towards them. Ekyokulabira ku nabbi kyawole abalokola basinga tetugenda mu biduula biki ebyo. Most example, man of God said, most of the born against don't go to the discos. Naye muddirewo wennyini But in your very sitting room, oyinza okuba asinga n'agenze mu kiduula. you are more than one who goes to the discos. No, I'm a Christian. Nedda ndi mukristaayo. But where do you spend your time? Naye obudde bwo obumalira wa? I don't go to disco. Nze sigenda mu disiko. Yes, you don't go to disco. Kituufu togenda mu ndongo. But what you are watching, Naye by'olaba seated at home, ng'otudde awaka they are bigger than disco. bisinga ne disiko obunene. Ekyo kibadde kyaffe ffenna. That is for us all to learn. Ekyange kyenfunye ng'omu. For me, what I've learnt as an Bwe individual, yabadde atandika alina bwe yagambidde. when man of God was beginning, he said Abantu be wayagala. that the people you loved, They are people you love, Waliwo abantu b'oyagala but you don't need them in your life. naye nga tobeetaaga mu bulamu bwo. But you love them. Naye obaagala. In most cases, Mu biseera ebisinga obungi you see that if you go back to look at your business, olaba nti bw'oddayo okutunuulira bizinensi yo how it went down, engeri gye yagwamu. Awo nawulirizzaawo nnyo. I listened to that message so much. Nali musuubuzi wa mipiira. I was a trader dealing in tires.
naye nina abantu be nnayagala But there are people I love ne that bandeetera ddiiru they brought me a deal. ne nzija Katonda mu kifo kye. I removed God from his position. Ekyamazima The n'engwa truth is, I kuba najja fell Katonda mu down kifo kye. because I removed God Naye from his position. nalowooza nti kino gano mazima. This is the truth. Mukyala wange era musabi nnyo ng'ayagala nnyo okusaba. My wife is a prayerful Naye woman. nagezaako nze okumuvuganya nga ndowooza bwe naagenda mu basamize But nja kufunayo. I try to compete with her thinking that if I go to the witch doctors, I will benefit Bwe more. nafuna ddiiru nagamba sigenda kugimubuulira mulage bajjajja kye bakola abasamize. When I got the deal, I told her I'm not going to tell my wife. I'm going to show her what the witch doctors, the Naye ye ng'agamba ancestors nti can do. Katonda y'asinga. And yet for her, she was saying God is greater than them all. Amazima ga Katonda ddiiru gye yankomya Where this deal reached me, nasinga amaka I mortgaged my home. bizinesi yaggwawo The business is ne neewola squandered. amabanja I got into debts. era okujja wano okulokoka. As you are moving, nga bw'ogenda mu maaso ssebo don't forget the woman called Namakula. teweerabira omukazi ayitibwa Namakula. This lady was not all that short, bit medium. Omukazi ono teyali mumpi nnyo ekiri awo, yali mumpimpi wa kitema. She had a big bum. Yalina akabina akanene, She was a bit dark. yali muddugaalirivu. Nabbi ky'oyogedde kituufu. Prophet, what you have said is true. Mbadde neerabidde omukyalo oyo I had forgotten that woman, n'ebyomunnyonnyoddeko Namakula but the way you have described ne her, sayizi ye n'obunene bwe n'akabina k'oyogedde Namakula, her size and the big bum that she had, mujjukidde. I have remembered her. Ekyamazima omukyalo oyo The truth is that woman, nali mwagala. I loved her. Naye But simanyi nabbi gy'omugye. Prophet, Naye I don't know. Katonda- I don't know how you have come to know about her. So if you want to know how you got a downfall, Kale nno bw'oba oyagala okumanya engeri gye waggwamu, this was the beginning. eno ye yali entandikwa This y'okugwako particular woman. omukazi ono yennyini. Ever since you met this lady, Okuva lwe wasisinkana omukazi ono, I remember one day in the vehicle nzijukira olunaku olumu mu mmotoka, when you people met the fighting dogs. bantu mwe mwasisinkana embwa ezaali zirwana. Musajja Katonda ky'oyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Olunaku olwo On that day, bw'alina budde bwa kiro. it was even at night. Waliwo munnange enkola naye There's a colleague of mine whom I work with. makanika. He's a mechanic. Baamukubira essimu nga emmotoka waliwo ya kirayanti we yali efudde ng'efiiridde yali agenda Masindi He's a- yamufiirako Nakasongola. His client had a problem and his vehicle had got a damage at N'aŋŋamba Nakasongola. muwerekereko. He told me to escort him. Omuntu gwe nasooka okulowoozaako okumperekera nze The first person I thought of to escort me yali Namakula. was Namakula. Naye But kituufu it's true. embwa twazisanga ezaali zirwana We met those fighting dogs nga twakayita ebbombo as we had just passed Bombo. era twasibaasiba in fact We even tried to break ne tuzitunuulira nnyo. and we looked so hard at these Maaso waliyo dogs. kitulera waliwo akasozi awo kalinga akambuka era twagenda mpola mpola bwe tuti. It was a hill and in front there was a So musajja trailer. wakano kyeyogedde kituufu nkijjukira bulungi. So we drove slowly. Man of God, what you have said is very true. Mu mutwe gwange. I had even forgotten about this. So this is how you went down eno y'engeri gye waggwamu. and you started by feeling one of your ear. Watandika na kuwulira okumu ku matuugo. Kuwuuma. Yes, Kituufu. my ear is going to get blocked. Kutu kwawe kugenda kuzibikira ng'owulira ebiwuumawuuma. What is it? Kiki kino? Because you had told her that I don't want this pillow, Kubanga wali omugambye nti pira eno sigyagala, as if you knew what was in the pillow. nga kiringa nti wali omanyi ekiri mu piro. And the part you put on that pillow, Era oludda lwe wateeka ku pira eyo, that is the ear started. kwe kutu era lwe kwatandika kuwuuma. Nabbi kyeyogedde kituufu Prophet, what you have said is true. naye nkikakasa kati And I confirm it now. nali sobola kukiraba ku luli. Before now, I could not see it. Ekyamazima
ku sayidi gye neebakirako ku pilo kijjukira kati the very side okwa mpuuma on which I slept on the pillow, that is the very ear that had the buzzing sound. That is why the man of God is here. Yensonga lwaki omusajja wa Katonda ali wano Uproot okusiguukulula or whatever the enemy had put in your buli life. byonna byonna omulabe bye yali atadde mu bulamu bwo. Especially God stationed the man of God here Katonda yateeka omusajja wa Katonda mu kifo kino on his behalf ku lulwe to uproot this from your life okusiguukulula obuzibu buno mu bulamu bwo and to show you where you went wrong, era akulage wawe wasobya how you fell down, n'engeri gye wagwa and how you're going to recover. n'engeri gy'ogenda okudda engulu. One day, Waliwo olunaku you olumu went for introduction ceremony. wagenda ku kwanjula ku And mukolo there is a gw'okwanjula particular kanzu you put on. ate waliwo kanzu gye wayambala. ninamu ekkanzu gye nsinga okwagala kituufu era gye nateranga ennyo okwambala naye simanyi kiriwaawo. What you've said is true, man of God. I have my favorite kanzu, which I often used to put on, but I don't know all about it. Whenever you put on that kanzu, buli lw'oyambala ekkanzu eyo the dead come to you abafu bakujjira in the dream. mu kirooto. kanzu eyo bwe najambala ne tugenda e Masaka ku mukolo Prophet, when I wore that kanzu and we went to Masaka for the naddamu function, okuloota abafu abo. again I dreamt of those dead Kyoyogedde people. kituufu. Man of God, what you have said is very true. And I've not talked about the feverish sickness which come to attack you and the family. ate soogedde ku ekisujja ekijja okubalumba ggwe ne famire. And they check and there's no ne bakebera malaria, nga temuli musujja gwa nsiri but fever. naye waliwo ekisujja ekitengotenge ekibalumba. musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. n'ennaku nga 2 emabega Even 2 days back, neewulidde nti ndi mulwadde I felt sick. ndimu omusujja. I felt a fever. nina kawala kange I have my daughter. bakayita Joy Nanfuka. She's called Joy Nanfuka. Joy yaŋŋambye okwosa jjo Joy told me that yesterday but one, daddi ntwale ew'omusawo Daddy, take me to the doctor ansibeko wano ankuba akayiso to inject me, put a Ndi cannula mulwadde. on my hand because I'm sick. ne mugamba leeta oli mulwadde kiki ekikuluma nze ntwala ndi mulwadde. I told her, but what are you suffering from? She said, no, take me, I'm nabbi sick. kyoyogedde kituufu 10 ku Prophet, 10. what you have said is true, 100% very true. 10 ku 10. So that is the sickness obwo nno bwe bulwadde which always comes to your people obutera okulumba abantu bewammwe and they kill them. ne bubatta. They feel as if they have malaria. bawulira nga balina olusujjasujja They begin to shake from ba- the right ne side. batandika okukankana okuva ku ludda olwa ddyo. Others get paralyzed abalala ne basannyalala and die. ne bafa. nabbi kyoyogedde kituufu nnyo. Prophet, what you have said is very true. nabbi nalina taata wange omuto Prophet, I had my uncle, the brother to my father. yafa enfa gye tutaamanya. He died in a mysterious way. yakeera ku makya He woke up one morning. n'akola puroguramu n'omwami yali agikoze eggulo limu He made a program. He had made a program the previous ng'agenda day. kusimba kalitunsi. And he was going to plant eucalyptus tree. n'akubira omwami owa kalitunsi So he called that man with whom they were going to plant the eucalyptus basisinkane tree enkya ssaawa 4. to meet the next morning at 10 a.m. essaawa bwe zaawera 4 naddamu namugamba nzija. When it came to 10 a.m., he called again and he said, I'm coming. omwami n'ayita owa bodaboda taata wange oyo omugenzi Now my uncle, the late, called the boda rider nga mulamu because he was alive by then. n'atuula ku bodaboda. He sat on the boda. kino nnyumya kyaliyo kuba twamuziika bugerere si I'm saying this, it happened because we buried him in bw'atuula ku Bugerere. bodaboda oli wakalitunsi amulinze. When he sat on the boda, the other gentleman was waiting for him over there. bwe batuuka mu katawuni saidi ze namayumba awo When they reached the trading center in owa bodaboda Namayumba, agamba kanteekemu ku mafuta wano. the boda man said, let me put some fuel. ayimirira okuteekamu amafuta. He packed to put fuel in the boda. taata wange oyo omugenzi yali asigadde ku pikipiki bw'ati. Now my uncle, the late, had remained on Sooka the oveeko nteekemu motorcycle. amafuta. Then the boda rider said, get off and I put in fuel. bwe yava ku pikipiki When my uncle got off the yakka waati motorcycle, wansi he got down amazima n'afa. and there he fell and died. nga tetumanyi nti alwadde kino oba kiri We didn't know the n'afa. omuntu sickness agenda he okunona had. kalitunsi kitegeeza aba mulamu. Remember, the person who was going to get eucalyptus trees is yafa enfa eyo ekibwatukira nabbi a kyogedde live kituufu. person. Man of God, he died a mysterious death. kituufu nnyo. What you have said is baali very bamuyita true. James Kabuye. His name was called James Kabuye. Because in the background there is still a shrine kubanga emabega eyo wakyaliyo essabo. nabbi essabo gye liri Man of God, what you have said is true. The shrine liri Butambala. is there. It is in Butambala. tusibuka Butambala
We hail from Butambala. naye nga mukadde waffe ye yasenga Bugerere nze era gye banzaalira. But our father Naye went to Butambala, Bugerere. But in Butambala, gye bagamba oba nange nagambako nti eri essabo lyaffe oba ekiggwa bwe bityo. they say that is where our shrine Nabbi is. twagendangayo nange nagendangayo nga sinnalokoka. I want to remind you a woman called Nalubowa. mu byonna njagala okujjukiza omukazi ayitibwa Nalubowa. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu gy'ali. Man of God, what you have said is true. That woman, Nalubowa gw'oyogeddeko gy'ali. Nalubowa, is there and she's a witch Ku doctor. ssabo eryo e Butambala gye liri. She's in that shrine in So Butambala. she's the one who is standing for this shrine, kale yayimiriddewo olw'essabo lino mentioning all your names. nga yatula amannya gammwe gonna. Nabbi kyoyogedde kituufu. Prophet, what you have said is true. Ennaku bbiri nina taata wange yandooteredde ekirooto. Yaŋŋambye, Robert, naloose ekirooto nga tuli mu ssabo e Butambala. Naye nga nze kennyini ye nga yakuba ebyoto mbuze nga nkuba ensaasi. Ne mugamba ekiki? Ne mugamba amazima ga Katonda mu ggulu. Nze naloose ku lwe yaloose nga nange lwe ndoose. Ne mugamba nze naloose nga bampita olwo taata wange muzeeyi wange Senfuka nga ŋŋamba tugende tusamire. Ne jjajja wange omulala bamuyita Nankumbi nga baŋŋamba tugende tusamire. Naye ne mbagamba nze nalokoka mu kirooto nalokoka sisamira. Nabbi kyoyogedde kituufu. 2 days ago, my paternal uncle told me the dream which he got, in which he saw that he and I were in the shrine in Butambala. In the dream, he was lighting the fireplaces and I was playing the shakers in the shrine. I got so surprised and I told him that the same day he got the dream, I too got a similar dream when my paternal uncle called Senfuka was telling me to go and worship demons. At the same time, even my grandmother called Nankumbi was telling me to go and worship the demons. And in the dream, I told them that for me, I'm born again, I don't worship demons. Prophet, what you have said is true. So that woman Nalubowa kale n'omukazi oyo Nalubowa is the one who mentions your name yayatula amannya gammwe to send demon, cause you go to worship demons. abasindikira emizimu gibaleetera okuddayo okusinza emizimu. I see this, I'm looking for him, this Kibirige. ndaba ono Kibirige munoonya. Kyoyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Kibirige muto wange Kibirige Fred. Kibirige is my young brother. He's called Kibirige Fred. Kibirige ensonga z'okusamira Concerning the issues of worshipping demons, aziriko. he's so much into it. So the one now engineering, ye wuuyo akumamu omuliro but now he has got a problem. naye kaakano afunye obuzibu. He's confused, he's like a madman. atabuddwa alinga mulalu. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Ebbanga liyinza okuba linvudde mu mutwe. Maybe I've forgotten the period of time. Naye bankubirako ku ssimu nga baŋŋamba. One day they called me and they told me Mukyala we yalwala. that his wife got Mukyala sick. wa Kibirige yalwala. The wife to Kibirige fell sick. Naye bwe yalwala, But when she fell sick, Kibirige ye yalinga mulalu nga bw'okyogedde. Kibirige was like a mad Tamanyi person. kyakola, Not tamanyi knowing what kyakola. to Akera do. babrother abalala bagenda ne bayamba naye It is nga our ye brothers avuddeko. who went to help because Kyoyogedde Kibirige kituufu. had run mad at that Just time. advise him to come for prayers. muwe buwi magezi ajja asabirwe. Otherwise, this demon will kill him. awatali ekyo emizimu gino gijja kumutta. Let me pray for you, kankusabire deliver you, nkusumulule Father, in Jesus. kitaffe mu linnya erya Yesu. The mighty name. mu linnya ly'amaanyi erya Yesu. Father is your son. kitaffe ono mutabani wo Have mercy upon him. musaasire Promote him, O Lord. mukuze ayi Mukama. Give him the good things muwe ebintu ebirungi he lacks in life byabulwa mu bulamu bwe and those he dreamt about. n'ebyo bye yalootako. In Jesus we pray. mu linnya erya Yesu tusabye. Rise up. yimuka ssebo. There was a land on the side of the hill. waaliwo ettaka ku ludda olumu olw'akasozi. Nabbi ettaka eryo kituufu gye liri. Prophet, what you have said is true. That land is there. Mukadde wange ayina ettaka Singo. My father has land in Singo. Liriko akasozi ennaku zino basimbyeko ne kalitunsi. There is a hill and there are eucalyptus trees planted on Naye it. ettaka eryo But that land, You need to recover it. weetaaga okulyeddiza okulinunula.
mukadde wange yaŋŋamba tutundeko ku ttaka eryo nsobole okuddamu. My father told me, let us sell part of that land so that I can get money. Naye bwe nayingira mu by'okutunda ettaka. But when I entered into the business of selling this land, ate embeera yantabukira nnyo. my situation went worse than before. Kituufu n'abaguzi ne babula paka. And I even failed to get buyers up to today. Naye kano ate kawagambye nti oteekwa oba okulifuna oba okuliddamu okulifuna. But now that you have said that I should regain this land, this is very true. Waliwo mutabani waffe. There's our son. Mwana wa ssenga wa muzeeyi bapuyita bakojja. He's a son to our auntie. Who was trying to build a house there? Ani yali agezaako Gwe njogerako oyo yennyini okuzimba nabbi. Man of God, what you have said is very true. He is the very person I'm talking about. Musajja wa Katonda kyoyogedde ekituufu. Man of God, what you have said is true. Y'oyo eyazimbako. That is the boy who built on that land. Ate kati atandise atunze nakayina w'atunze. Awogamba wali kalitunsi ku kasozi awo. He has sold some portion where there are the eucalyptus trees on the Kyoyogedde hill. ekituufu nabbi. What you have said is true, prophet. Because they fought to put this mask. kubanga balwana nnyo okuteekamu omulongooti. Kituufu nabbi. Prophet, what you have said is true. Era byagobwako ebintu ebyo naye tetwakateekayo kyoyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true concerning the mask. They tried so much to put the mask there, but they did not succeed. Kituufu nnyo. Go your free. Genda oli wa ddembe. The things you want in life ebintu by'oyagala mu bulamu and the things you need in life. n'ebintu bye weetaaga mu bulamu. The moment you dismember God in your life, amangu ddala nga katonda omujje mu kifo kye mu bulamu bwo, something must be lacking. waliwo ekiteekwa okukubulako. So God in our lives kale no katonda mu bulamu bwaffe is one of the greatest needs y'omu ku byetaago ebisinga obukulu life demands. obulamu bye bubanja. Along your life demands blood. obulamu bwo bwonna bubadde nga bubanja musaayi. But there is only one blood you need in naye life. waliwo omusaayi gumu gwokka gwe weetaaga mu bulamu bwo, The blood of Jesus. omusaayi gwa Yesu. That is why God sent his son, y'ensonga lwaki katonda yatuma mutabani we shed the blood on the cross at Calvary n'ayiwa omusaayi ku musaalaba Kalivaaliyo to bridge the gap. okutindawo. We become one with Christ Jesus by his blood. tufuuka bumu ne Kristo Yesu olw'omusaayi gwe, In order for your sins to be forgiven, okusobola ebibi byo okusonyiyibwa. God looks at you katonda akutunuulira marked with the blood of Jesus. naye ng'oteekeddwako akabonero k'omusaayi gwa Yesu. Instead of destroying you, mu kifo ky'okukuzikiriza he remembers the precious blood ng'ajjukira omusaayi ogw'omuwendo, and he forgives you. bw'atyo n'akusonyiwa.